Nze Shamim Malende ombaka omukyala owa Kampala tuli wano Sembabule Court ndi ne flag bearer waffe owa NUP Honorable Kankunda Nina abasinga mwita Nina Rose omuyimbi waffe w'eggwanga ate nga flag bearer wano e Sembabule Ngauman MP ne Kanso Semata. Yes, tuli wano Sembabule Court ng'ekyatukezezza kujja kugoberera Daddy waffe, Daddy wa Nina Rose nabbi yakwatibwa emabegako n'akubibwa Sembabule poliisi wano oluvannyuma n'aleetebwa wano mu kkooti n'ateekebwako emisango bwegityo nga yemubimanyi naye nga omumanyi nti dota waffe yeesimbye wano so Daddy bambi ngaera omuzadde aba amuwabulako wano nawano aba amuyambako kino na kino so mu mbeera mwero byakwatibwa n'ateekebwako emisango egyekwasa nti yatwala ente y'omuntu ate wali wennyini waasula kumpi n'eibawe so tuzze olunaku lwaliro mu kkooti nga tulina okulwanirira okulaba nti bambi avaayo mu kkomera era ne tumusabira okweyimirirwa so tumusabidde okweyimirirwa kkooti n'ekuwuliriza ne tuleeta abayima babiri abamweyimiridde kkooti n'ekkiriza okweyimirira okwo era nemugamba nti tumusasulire emirimu ya ssente emu mu bbanka ezabuliwo n'abo abamweyimiridde bajja kuleeta miliyoni 3 naye zo si zaabuliwo tukomewo mu kkooti wano nga 2 Desemba 2025 olwo batuwulire okunoonyereza mu kukola ki wekutuuse so webityo ebiyimiridde maybe nja kusaba dota Honorable Kankunda Nina abeeko kyayogera n'oluvannyuma n'ebyekansusema naddala bannasembabule balamusaako era nga akaseera kano nsaba kwebaza muntu Honorable Shamim Malende yeerekereza byonna najja nanziruukirira ng'emisango gye basibako taatamayite giriiwo ate nga si mituufu naawa abayinyini simulabyewo omutabaddeewo njagala kuba Nasembabule mwonna tugattire wamu twebaza omukyalo ono twebaze ne National Unity Platform okulonda obulungi nze ebigambo sirina bingi nga bwe mundaba ndi busanyufu ekyensuso nti at least eno step naye eteekingiddwa era nga nkwebaza thank you so much kuba personally mbadde frustrated amazima ddala nekyendeso butekisobola ku mutima naye nga njagala kwebaza National Unity Platform ne Honorable Shamim okunziruukirira taata okubanga kati alisita agenda kubanga obuzaako thank you so much. Naye nga mbasuubiza bannasembabule gavumenti eno bwe naakyuka buli yenna atalina musango ojja kufuna eddembe lyo bangi batta abasibe bampanikira emikono mu makomera tebalina misango naye tusaba wallahi ne babuli babiri ejja kukyuka